mulabiri zwa bisitu buganda katumba tamala tongozo mwako kwabana mulabirize obo omukolo okulemedwa mu kumbo kubale kisawe kyekijawe mu kibuga kye Masaka wera bidwa kwabana basomera benjala basizo baka mo nyimbe zisaba obatabatulugunya omugenyi mkuru abadde Fred Mukasambidde ombaka mu lukiiko oluvannyuma lwa Afrika Bishop Tamaria alungamizza nti abaana bwe balabirira obulungi bakuliramu omutima ogw'obuwembefu ebibonerezo ebyokwokya abaana emikono sibabagira bakole bibi naye omwana n'asobola omuwula gw'empuuta n'oddira ebipapula bya seminti n'omwokya emikono Adumbaka mbida abuda basumisa Tibasumisa abakulimisa abencha Abada abongeze misala Na inge tibonde zutiwa mwade Atande jiri kumatafari Nama nivamusale tafari dala kumugongo Nama nabili nama kuata mikono Nama ya wajiti Awangarewa wesawa namba Urumu sango kuyatiza kusumela Akande tani kufumitiriza Sinaenda lomwa anono wana ukula Na mfuka president wa Uganda Aizo kuongezo musana kwa wasome soro Makati Mwine vitu manamu wa wasome sambomu yete kekera Abulida abana nti basome Nga bayina bya rubi ya nafumilira Ababa ugulira Mitali bya miaka jawe Atomula bizo West Uganda ya umula Dr. Kefa Kamyasi Makula sizide mkusaka wana Kumi atani mikono Nienye mina uruwaba ntoku ya nile biense Nila bilo kulele guro Okusinza kubadio kanise bugumula Mbosomba wenunda iruwaba ngi mkalungo Obukulia Reverend Henry Mawanda Elaba tumakose nyo aksidenti Wana kulu wabuta service nga mula mkua wadi Wa mwoyo Nekitisera Okwezi obuja Bishop Kamyasi wa kulisita yo kuloka nga bene nya Biyona iba ukane nukua gara kwa kulisito Uluba guanile Mpira yuguro Sente we gombole David Siga wale mizi ya mulope daba fumbo Mwichitu nchi ya basuzo buta wanguko Maka Ama kulisita yo Balina obutabanguko mu maka obuyitiridde. Abamu ku bakulisitaayo bavuyidde ddala ku mulamwa gw'okutambulanga eddiini. Ate abakulisita basabiddwa okuwaayo eri emirimu gy'ekkanisa nga batoola ku kye balina. Byogera Reverend Emmanuel Lutayo okuva e Katwe mu kusaba kwa kulemye ekkanisa St. Peter's Congo nga kugendeddwa mu kusonda ssente z'okugula emmotoka. Ate omutima gw'otyo gunakuwalanga gw'omuwa. Buli lw'otoola Oba kutona, oba kuteka mu miwujjo, oba kusiga langi, oba kukola mu kwa mukama. Akuliza abantu okujjumbira okuwagira ebintu by'ekkanisa nga bawa ekiyamba okutumbula obuweereza. Oluvannyuma basonze ssente obukadde bubiri.